olwatwe kobe jude tujja kenda tweteketeke wali tulindirire ekifaananyi tusaba abamuzanganda abakoze omulimu ogwenjawulokunomira omwami mukambe alamusisa okwekinga kubima nomukyala sara kiyingi omwami sewaba omukazi wolubiri neminisita wentambula asala salya yegera bino tusuubira okutwongera ebingi ebisingako wano nkusaba owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala oteeke Buganda owa Baganda n'abantu ba Buganda abantu ba Ssaabasajja obawaiko ayi Allah subhanahu wa ta'ala eggwanga lyaffe lino Buganda ne Uganda buliseemu obulamu obweyagaza buli yenna ayatadde obuja owangaze n'abagereka agerekera Obuganda n'abantu ba Buganda bonna abambejja n'abazaana bo bonna Mukama Katonda basoli ng'osiimye nga naffe tusiimye ebyo byonna mbikusabye nga nkakasa tijja twanukula Allahumma amin. Ogutaliimu kusoomoozebwa era mbadde ntunuulira omulimu guno meya gwe yaliko ogw'okuddaabiriza bbugwe kaakati gwe mulimu naffe gwe tubaddeko ogw'okuddaabiriza twekobe nefamutawaanya omu ku bo yali Tobiya omulala Sanbalaati n'omulala yali Gerso ne bamutawaanya nnyo ng'omulimu gutambula bugwe yeetaaga okuddaabirizibwa n'okuzzibwa obujja naye mbadde ntunuulira omusajja ono wakati mu kusoomoozebwa kwonna kwe yayitamu oma nnyo ekyamazima nga tukola omulimu guno wanga mulimu guno gutambula wabadde waboogera wabatunuuliranga omunene naye kino kitulaze nti omulimu tetusaanye kugutunuuliranga munene na omunene w'emirimu gyonna oyo bw'abeera ku ludda lwaffe tulabanga obuwanguzi bubeera ku lwaffe nga tumaliriza wakati mu mbeera zonna nekemeya zeyayitamu essuula neyomu katikkiro waffe n'olukiiko lwonna yimirira ne bonna abakoze ensonga eno Mukama yimirira ne bonna abatali bano Katonda waffe bonna obagabirira omukisa gwo era obagabirira ekisa kyo kale katusabe ntono Mukama naye nga tusuubira bingi okuva mu ngalo zo mbalamusiza mwenna era tusanyusa nnyo okubaaniriza wano mu lubiri lw'Emmengo nga tusisinkana bannaffe abakoze omulimu ku twekobe njagala okwebaza ennyo akakiiko aka twekobe jjudde olw'okuba nti bakoze omulimu bakoze omulimu ogw'ekitiibwa omulimu omulungi ddala era ogulagira ddala okujjirayo ddala ekitiibwa ekya twekobe ta kitono twekobe yonna ejja kuba nga ekoleddwa
nga tusobola okuba nga tutambuzaamu emirimu gy'Obwakabaka nga tukyazaamu abagenyi abakulu n'ebintu ebirala ebikulu ebisaanidde okukolebwamu. Bwe twali nga tuli mu nteesagana ne gavumenti mu biseera biri ndowooza mu myaka egy'ekyenda, twategeeza gavumenti nti ebimu ku bintu bye twagala ekole kwe kutuddiza twekobe. Ekizibu kyajjira nti mu biseera ebyo mu gavumenti mwalimu abantu abaali balina ebiruubirira ebyabwe. Nga bwe twatuulanga ne gavumenti nga batutegeeza nti aa tetusobola kubakwasa twekobe oba olubiri lw'emmengo mu kiseera kino, tujja kuddamu tuteese mu myaka etaano olw'ensonga bw'eti bw'eti ne bw'eti. Ne tubagamba nti n'emyaka etaano ekyo tekijja kusobokera ddala. Kubanga twali tukimanyi okusiimuula amaziga g'abantu baffe n'okuzzaawo ekitiibwa n'emirandira gy'Obwakabaka ne Buganda, ebimu ku bintu bye twali tulina okukola kwe kuba nti batuddiza twekobe n'olubiri lw'emmengo. Era abo abaategeera nti awo wetusibidde baayogera ne bannaabwe twagenda okulaba nga olubiri balutuddiza. Naye nga wano we wali ekitiibwa amaanyi n'essuubi erya Buganda n'Obwakabaka. Mu ngeri eyo kubanga tulina okuddamu tutuule tuteese tufumiikirize tulabe kiki ekigenda okubeera mu lubiri luno. Kifo kikulu, kifo kya byafaayo, naye ate era mu ngeri y'emu olubiri luno lulina okuba nga lubiri lwa mulembe guno. Lusaana lube nga lutereka ebyafaayo byaffe, eby'ebyobuwangwa byaffe, naye lube ng'era lulaga abantu nti tuli abantu abatunula mu maaso. Tuli abantu abatwala ebirowoozo by'abaana baffe abato abayigirize abalabye ensi amawanga amalala nga nabo baagala okulaba nga mulimu ebintu ebikolanga bya mulembe guno. Eyo nsonga nkulu nnyo. Njagala okwe bannaffe abankerettanyi ntera okubalaba eyo mukulambula nga ndi ku misinde gyange. Bantu bakozi nnyo, tusiima nnyo, tusiimira ddala. Twebaza bannaffe abatuyimbidde akayimba, Mukyala Nkonge kayimba kalungi. Olwaleero lwe ntegedde nti nno Mukyala Nkonge muyimbi, musoki gwazo.
narima yinti ndo msomesa wa kutala ya waguru na yoku imba eche nari sikima yinso yetelele mwebale nyo mwebale yedala nzita mwoku yabazala nafe hawa atwe kowe jute mwela tuba gamba nti mgeende maso mwebale nyo Eo kwetu lole sizona kari tuesi nyo kare ya zimbe nyumbawe oba ya zimba ya gara nawe kare ya zimbe nyumba abange mwena mwebaze mwena kare ya zimbe nyumba kwe aze metaka webali kare ya zimbe nyumba kare ya zimba twekowe kare ya zimbe nyumba